Omulungi ali ku Bukedde TV nsanyusa okulaba nate ku programu yaffe eno ey'ebyokufumba. Tukyagenda maaso n'empaka zaffe ez'okufumba. Bukedde TV zeteeseteese olwaleero tuli kiteetikka we bayita ku mbuzi. Bano bagamba nti baakuguka mu kwokya omuchomo. Mu bye bagenda okwokya kuliko enkoko, kuliko embuzi. Tulinawo n'abagenda okukolera H-Commando, abalala nga bagenda kukola Rolex. Amannya nze Josephine Kaonde, omuweerezaawo mu programu ey'okufumba. Nga tusala empaka zaffe olunaku olwaleero tulina entegeka gye twayise menu mu lufutifuti, biki by'otegese twabiwadde obubonero 10. Preparation okutegeka ebintu obireesa otya wano ewali bajjaaji, obwo obukugu twabuwadde obubonero 20. Ne tulaba presentation otugambye nataddemu prestige margarine nze. Kakana tewe nabadde nkola nga ngendo okufumba H-Commando kyange bulungi nenkozesa engano ya X. Bwe natademu engano ya X neteka prestige margarine nagigonza bulungi nnyo, ekintu nekyekola bulungi nnyo, nentekamu akatungulu kye tuyita presentation, engeri gy'otunnyonnyoddemu ebintu bye wakoze. Oluvannyuma tugenda kulaba empooma test. Okitegeera? Tulabe byonna by'obireese byonna twabikuwadde obitaddemu, naye ky'otufumbidde kiwooma kitya. Ekyo twakiwadde obubonero 40. Mukikubireko mu bugalo. Ndowooza mulaba tetuli bakodo ba bubonero. Ozi ng'abanakiteeti kamwe muneekodo walira. Buli muntu atwala ebintu bye. Ono enkoko amaze okugisala, ndaba asaza agafi aganene ennyo oba n'agagiyisa simanyi obukugu bw'alina bw'agenda okutulaga, naye njagala akubuulire agenda kukikola atya okulaba nti awangula empaka zino. Ssebo nsanyusa okulaba ku Bukedde TV. Tulako mu kamera ya Bukedde TV. Nange okusanga. Amannya ssebo. Amannya Kabala Muhammad. Okola ki kati? Nkuba birungo bya nnyama eno okulaba nga ngifuula customer wange okubeera ng'agisiima era emuwoomere. Naye ng'ogenda kuwangula oba ogezezzaako bugeza? Nze bwe njokya ennyama eno nga bwe nneewulira, percentage yonna ngimalayo ye 10. Ssebo ntuuse. Oyo okola biki kati ng'olileeta eddakiika bakuwadde emmeka? Eddakiika bampadde essaawa emu. Wakozesaako mmeka? Nziringa 25. Obudde obusigadde bunaakumala okukanda capa n'osiika n'ebijanjaalo H-Commando ne kiggwa? Butereevu. Owai, otandise ekintu kitandiseeko nnyabo kati osiika biki? Bijanjaalo bidde byo tebinnaba byo ate osiika otya ebirungo ebijanjaalo tebinnajja by'ebijanjaalo byayidde edda naye nga bibulamu nko katono mbiteeke muno. Rolex yo gimaze? Rolex yo tennaba nnyo. okujula kutuuse. Aha, gotulina wano maso ye Kabugo Moses. Musembele keno banange. Kabugo Moses yali mudiro akazindalo kaka. Rolex eyo kubyana ginateka muri kirungo. Kya kirungo ki? Tademo ebirungo akatonguru karoti green pepper na ebisikati. Enanasi eyo ngirese egendereko ewomerwa abalabi n'abasomi. Ekintu kino nkikoze si wakwewaana wabula nnonye buwanguzi obuntuusa ku ntikko ebadde etegekebwa ekintu kino. Okay. Kale, webale nnyo. Okubira ajje. Alese Rolex. Katulabe Rolex yanakabale Ibra gy'aleese bwe tubifaananye kwako muzindalo onnyonnyolere Rolex yo by'okozesezza. Ekire eyo ekubye mirundi ebiri nemba nasobola okubikka capati eyo obenga oluma owulira nti omye capati oba ngano wabula okitwala nti olya buliki. Kwegamba otadde eggi munda? Yes sir. Capati ngisabise n'eggi. N'ebirungo byayo. Okay. So mulimu eggi munda n'ebweru? Yes sir. Munda mulimu ki ekirala? Mulimu ennyaanya, mulimu emboga. Ebyo bikula Rolex. Okay. Salom. Salom. Wobo savinga abantu kulya mmere. Yes sir. Engalo. Soka noze n'abamu. Naye engeri gye mbadde nti ndi mufumbiro siina walala wonna wenkutte nzize daire andi ekyo gwokimanyi fete tukimanyi kale tweyanzizanye abakoze ku by'omuchomo ogwokya enkoko n'ennyama musigaza endakiika ttaano so musasizi yatulisa musasizi Eiton Bobo tulinze wandibadde batuuse ddadda ye musasizi Eiton yafumbye Rolex teka ku meza ya wakati kakati tunyonnyole capati yo egikoze otya nakipati capati eyo oyinza okuba nga toyagala olya testi ya capati kati nkoze egino niteeka saidi ne saidi osinga kuwulira gyo osinga capati kati wemanyi njagala kuwulira capati kubanga eyo option togimpadde naki kati byonna biri wamu testi zikwatagana ate nsenenze eno sizoni ya nsenene omugeni wakyala olina omweyiiza kati ensonga y'eryenvuliro olya ekikomando ekyo kiyinza okukwata mu lubuto olya eryenvu ne ligonza olubuto. Let me eat a banana tulabe how it goes with your H-Commando. What banana is this? Bogoya. Oyo musasizi Eiton ebintu ebyo byazeda byo mulundi gumu kati katuyiteka Kabugo Moses leta H-Commando akabale Ibra nayo wetegeke bajjaji bali basatu kitegeza uma leta 3 otaddemu birungo ki otaddemu akatungulu kamukakulini tepa kamukakaroti yako kenyini kanyanya nekabaawo yeresewo. Omanchi birabide? Zino karoti zino. Kuchalike chikuta. Ekikutu ekyo kiddugala nnyo. Ziraba. Banange saagala kuswaza abalala bannange. Saagala kuswaza bannange tukoze nabo. Mubeere bavumu ekintu nkireeta. Damu namu nakuwadde. Mukuwadde munakuwala bannange. Tujja. Salongo. Wajisebo. Ebijanjalo nga bya red. Ebijanjalo bya red. Okusinziira ekirungo ky'entabisemu kyekifudde ekyo. Kirungo ki? Ntadde mu leiko. Nteekamu akatungulu. Nteekamu ennyaanya. This is actually nice, so. Hey! I'm wondering. Tugenda kuwummulamu katono, tova ku Bukedde TV. Thank you. You're welcome.